Abasuubuzi abadde batundira ku luguudo lwa Saza Road mu kibuga ky'Eyiga nga beezobye ne poliisi ekedde okubagobaganya ku luguudo luno oluvannyuma lwa kanso okutuula gyevuddeko neeyisa ekiteeso ky'okubagoba. Abakozi ba kanso balabiddwako nga batikka emirala gy'abasuubuzi ku mmotoka okugitwala ku kitebe kya disitulikiti. Kyokka abakozi basanze akaseera akazibu okutwala emidaala gy'abamu ku basuubuzi era nga waliwo omukyala eyeetyebese wakati mu luguudo nga bakuba emiranga ng'ategeeza nga bamukomeza. Abamu ku basuubuzi baagidde ekyokugoba bakolera ku luguudo nga bagamba nti obukyafu bubadde bubayinze kyokka ne basaba bafunire aw'okubasengulira. Tubona nga obwibi butuuse olw'embeera eriwo. Tumaze otoola ebintu byaffe kuluya kayimuli twamutubibizeewo. Tuli kutya tutudde kinairirira nti singa oba omubinzi wabeera atoola ekikumi twandibona nti ensonga y'obutayimbwa yandyongera okwira mu Iganga. Omubaka wa pulezidenti Iganga Trukeri Yakyomuhendo abudde abasuubuzi ku ky'okuggyibwa ku luguudo era ng'ono abasabye okubeera abakakamu. Kyokka abasuubuzi basoose kumukuba lube nga tebaagala yogere gye bali n'okumuwerekereza ebigambo. Ssentebe w'abasuubuzi bano Elvis Tanaziraba akukkulumidde abadde balemesa enteekateeka eno. Tawuni eteekwa okulaakulana. Twali mu tawuni kanso, tuli mu munisipali. Eteekwa okuba nga nnondo, eteekwa okuba nga ebintu byayo biri mu mateeka. Ssentebe w'ensi eyokusatu mu Central Division Haji Sale Basima agambye nti baatula gye bavuddeko nga kanso ne basalawo okujja abasuubuzi bonna ku luguudo okusobola okwongera obuyonjo mu kibuga wamu n'enteekateeka yakyo ennungi kubanga mu kibuga ky'Eyiganga buli musuubuzi wadde asanga wabadde akolera. Okugoba abantu wano ku luguudo wano kisaanire okusinziira ku standard y'etawuni. Singa bantu baba baikiriza kye babakubye nti bayidenga ku ssaawa 10 okukola nze mbona nga tigali balina kuleekaana bali baikiriza. Ekikolwa ky'okujja abasuubuzi ku luguudo kikuliddwamu Farouk Sebide ng'ono agambye nti abasuubuzi bano basoose kubategeezaako. Soma Frederick ne Tone Tumbya be bakusakidde eggule lino ku Lwabukedde TV.